power in 1986. We are a different generation. Chibalama is Museveni and Museveni is stupid. Muganda. Thank you. Kubanga ye muntu amaze ebbanga lyonna nga ayagala okusiriwaza bannayuganda. Ye obukugu bwe buli mu kusiriwaza bannayuganda. Kusiriwaza bannayuganda ku ssente zaabwe, kusiriwaza bannayuganda ku bulamu bwabwe, kusiriwaza bannayuganda ku bukulembeze bwabwe. Ye ebbanga lyonna libadde lya kusiriwaza. Ekirooto kya Museveni eky'entiisa yakifuna mu 2017 nga Uganda ezukuse ne leeta Kyagulanyi Robert Sentamu. Gwe yali talinaako kakwate. Paka olwaleero agenda kusula mu birooto by'entiisa ebyo okutuusa bwe tuli mu maamulamu eyo entebe gy'amaze ebbanga ng'alowooza nti yekka bwe baagitondera ng'era alowooza nti yansikirano. Kati kiri gy'ali okwesatisfayinga muli tukya twakitanga escapism. Escapism. Osobola okunywa n'otamiiri kukanga oli mu magye kubanga olowooza nti bw'otamiiruku kati bagenda kubuuza bya Operation Suja. Naye bw'ozuukuka ng'otamidde nga kukuweddeko era tukubuuza. NUP eringa taakirambula asanga kidaala. Ekiwala kye beegombanga gwe bw'otakikwana ogenda okudda nga bataddewo weema nti ekiwala ekyeweema ze bataddewo nti aa bakiwasa dda. Taakirambula asanga kidaala. Temutusiiwalirako. Ogambe generation gye yasangawo kati ekyuse. Omujiji guno si gwa kusiriwaza. Guno omujiji si gwa kusiriwaza. Togenda kutusiriwaza na buntuntu butonotono bwe butyo. Nti olw'okubanga yalowooza nti asobola okusettinga pace. Ffe tugoberere, we don't follow your pace. Tetukyagoberera timetable yo. Timetable gye twagoberere ya Museveni yali yakalulu nga 14 January. Kati timetable gye tuliko yaffe. Fetumanyi diro navako, fetumanyi butyabo navako, fetumanyi butyabo tugenda okunga bannayuganda. Naye kye nkusuubiza, lekera okusiriwalira ku bannayuganda.